wiki eno yonna nti nja kuba naye ensonga eza entuula eza mu bitundu eby'enjawulo parliamentary regional sittings ezensonga ezo omukulu yavaayo n'agamba nti entuula zino tezandibadde tezituula naye ng'ensonga enkulu gye yasinga okuwa ya nsimbi yamwe wa musolo etokomoka nga ebyandibadde bikolebwa mu paalamenti eno tewaliwo nnyo nsonga lwaki bigende eyo ensonga eyo yakwata akati era ab'oludda oluvuganya abamu abasinga obungi baamuwuliriza era tebaagenda naye mulimu abo abaagenda nga bagamba ensonga zino teyazikwata bulungi abamu bagamba abamu teyeebuuza bulungi era ne bibeera bwe bityo mwabimanya abaaliyo ab'ekibiina kye n'ab'ebibiina ebirala ebivuganya omuli DP n'ebibiina ebirala mu nsonga eyo entuula bwe zituula paalamenti yali mwami Ssekikubo n'aleeta ensonga y'ababaka aba ba commissioners okubajja okuleeta ekiteeso ekibakuba mu tooki naye sipiika n'amutegeeza nti ensonga tujja zimalira e Kampala naye ate mwami Lumu n'avaayo n'ekiteeso ekyamendi oba ekireeta ennongoosereza obukulembeze bw'omukulembeze mu paalamenti ow'oludda oluvuganya okulondebwa ate n'ebirala ensonga eyo ate kumpi yabuutikira olutuula olwo era n'efuuka ensonga y'amaanyi nnyo y'ensonga eyamuyisa lwaki tebaagenda n'eyo nga woofiisi ye ebitandiso gitunuulirwamu n'ebigiteekerwateekerwa wadde naye ekiseera kirituuka n'avaamu naye abasigaddewo ng'oludda oluvuganya eyinza kubaganyula etya oba eyinza kubakosa etya tubadde tukyali awo ate era omukulembeze w'oludda oluvuganya mu ggwanga era nga ye pulezidenti w'ekibiina kya Nuupu eyabadde avaako ku mukolo ogumu ogwa munnakibiina ate munnamateeka n'afuna obuzibu ne poliisi awo nawo ensonga eyo twagala ogitunuulira olwaliro akubye olukiiko lwa bannamawulire mu maka ge wali e Magere era n'ebibaddeyo bingi mwami Ssenyonyi namusaba kubawuliriza mwami olusimbi kulamusiza kusebo n'abatuwuliriza mujebale mukwasaganya abegere nga ggwe ogambye wali mu ntandikwa nti abanyise mu kulika eyo abakyakola mugende mumaaso bannayuganda bakolera ddala manyitira okuwulira politicians abamu nabagamba nti manyi obuzibu abavubuka tebalina mirimu kubanga tebaagala kukola weewaawo mubeeramukka abamu nga balina embeera bwezityo naye bannayuganda nga bakola bakola lwakubanga tewali good return nga bwe tugiyita mu economics good return for their labor naye nga bakakalabya tubeebaza mwebali twegatako ku programu eno katusabe etambule bulungi neeyanziza byonna si bitono nandigambye nti katono nnyo naye zonna nsonga nkulu ensonga eriwo emabegako awo mwatuula ne poliisi oba n'ebitongole ebikuumaddembe nga bikulemberwa poliisi okulaba engeri gye muyinza okwasaganyamu emirimu gyammwe wakati wa poliisi n'ekibiina kya National Unity Platform era ne bavaayo ne bategeeza nti nno tujja kuba nga tutambulira wamu buli kimu ne mukiwa n'okwemulugunya kwammwe naye era mwasigala nga waliwo okwo era olutuula olulala lwe mulina okuddamu okutuula mwongere okuttaanya nga bwe tutunuulira okulonda okuddako kubanga activities mu bibiina kati zitandise bibiina buli kibiina kitandisa activities zaakyo naye poliisi ng'erabika nti nno ekibiina naddala ekya National Unity Platform tennaba kubeera na kukkaanya kwayo nayo ku ntambula ne activities bino byonna bizze nga bibeerawo mukubibwa awamu ne babaleka ne mutambula ne tulowooza nti oba oli awo ebintu binaatambula bulungi naye kati ate ekyatuuseewo si gwe mulundi ogusoose ne kituuka ku mwami Kyagulanyi embeera eno wakati wa poliisi n'ekibiina kya National Unity Platform mwami Ssenyonyi eneekoma ddi era entegeeragana eneebeerawo ddi n'empuliziganya eneetandika ddi ekyamazima
obuzibu mu club okwange obuzibu si police wana amagye obuzibu Museveni ne gavumenti ye Museveni yasalawo nti kakati okweremeza mu bukulembeze ajja kukozesa eryanyi eryamaanyi lyayimusa omuntu okumuwakanya ajja gukuba abaana bangi abattiddwa bangi abali mu makomera bangi ababuzibwawo kugamba yembeera eyo kakati ezobuzibu saagala buteeka nnyo ku poliisi nga yo kubanga kisukka waawo police. Well, of course, iranga bwe tugambye leero omukulembeze waffe tugenda byogerako nga bwa ku press conference yetubadde nayo nti abasirikale kinoomu abakola ebikolobero bino bakuwa oda enkyama ate gwe n'ogiteeka mu nkola tujja kuba mu mbuga z'amateeka gwe nga gwe kubanga okkiriza okukozesebwa ekikyamu naye generally speaking obuzibu si just police yo nga yo gavumenti wamusabye esalawo ajja kwerebeza mu bukulembeze so bajja teekawo embeera yonna kyobudula baffe batuyisanga bwe batuyisa obuzibu obwo tebuli ku just bano abapoliisi oba abaamagye oba ki engeri gye batuyisaamu oda ziina gye ziva bwe twava mu Arua yasindika mama muse abalala bakubye kubi wamusabye yagenda ku TV n'aga nti Kyagulanyi oyo ebaamukuba bulungi ekikulaga we kyava so kati yes nga bwe tunenya bano bafutu soja abakola ebikolobero era nga nabo tujja kugasimbagana nabo nga sekinoomu obuzibu bulina we buva kati awo wali problem kyovudula bano tusinkana poliisi ne tubanga abakkaanya ne tubagamba bannange ntandika okwefuga fe lwaki mutuyisa bwe muti abalala bonna nga beetaaya ne bakuba enkuŋŋaana nene ne bayisa ebivulu ne bakola ki ne bakola ki awatali buzibu naye bwe kituuka ku NUP tyagaasi sasi biki oluusi ne bwe tukkaanya nti kaakati tukkaanyiza ku eno lutu tutuuka eri ku ground ne babikyusa twali omukono oli wa mukono Evans mu countywide tour twakkaanya we twali tugenda okubeera n'olukuŋŋaana lwaffe afande mwesigwa n'atukwasa RPC n'ankubira essimu nambulira tukkaanyiza era tujja kubeera wano mingamba kale tewali buzibu kubanga ttiimu yaffe ku ground yali ekkaanyiza nti kati tubeere wano ne security team bonna ne bakkiriza tugamba tewali buzibu twatuka ku ground oyo ennyini yankubira essimu ne mutunuulire bamuyitaana erinnya ajja kulijjukira n'angamba nti kakati tukyusiza mugenda kukozesa awantu awalala nga baagala otutwala eri mu kibira ne mubuuza ssebo si gwe yankubidde essimu nti ye ne tukkaanya mu kiro kakati ng'obadde wano n'osalawo just okubikyusa ng'osinziira ku ki kubanga twakkaanyiza olunaku lw'eggulo anyway ebyo byonna bikulaga enkola yaabwe so we wali obuzibu nti fe batuyisa nga bwe batuyisa si kubanga just bo nga bo naye ke kazito gavumenti kegezaako tuteekako kubanga balaba puresha eva mu bantu so kati n'okutuyisa watuyinga kati ono Kyagulanyi yabadde nga bw'obadde ogamba yabadde ava okulaba kanso George Musisi mukyalirako ono looya waffe aze ate asa abaana bangi babakutte makomera naki bakire bagoberera emisango gyabwe so n'asalawo okugenda okumukyalirako n'abaana abamu bazayamba okujja makomera naki okumwebaza tutwaliddeawo ku ttooke ku nkoko okumukyalira mu maka ge era akakola akatono ne kagenda bulungi mu maaso ali mu kuvaayo ne babateega mu kakubo akakubo akava ewuwe eventual ogenda okujoyininga ku main road nga bakyali mu aka akakubo mwe babateegedde nawulidde omwogezi wa poliisi ng'agamba nti kakati bano babadde batandise procession ne kakati tukyababuuza mutulage video eziraga procession ng'abantu bali mu kivvulu kubanga babateegedde mu kakubo ako ne batandika nga banyivu batyange oyinza okulowooza babadde bayomba nabo okuva ku makya yagasi n'ebirala n'ava mu motoka kubanga gino nga ebibalagala byonna bijjudde emmotoka ne basumulula ati yagasi kanisa akamukubya ekigere poliisi neega nti oyo yabadde alinnya motoka ye n'aseerera n'agwa kugamba batunuulira ne bakusobera jenanga bwe yabanga alimba kakati bano bo be yatendeka bamusukulumyeko manyi omusomesa oyinza okutendeka abaana n'obasomesa ate bo ne bakuguka n'okukusinga oboolyawo gyetulaba
embeera eno mugenda kujikola mutya egenda kukakkanetya kiki kye musuubira kubanga olwaleero mwami Kituuma omwogezi wa poliisi kagamba alinze mwami Kyagulanyi kugenda ku poliisi embeera eno mugenda mu mbuga mugenda kwongera kutuula kuteesa mulabe engeri gye mwanaakwanaganyamu ensonga zino okutambula kubanga n'ekisooka mwami Kituuma agamba nti nammwe mulumba poliisi bwegezaako okubagamba nti no tuyite wano mmwe nga mugamba nedda tuyita wano bwegezaako okuga tukole kino nedda kaakati mu butakkaanya obwo buvaamu ate n'aba National Unity Platform okutandika okusoomooza poliisi lwaki musoomooza poliisi ne mutagiwuliriza ekyo bakikozesanga nnyo naye bw'obabuuza nti kale mutulage ku kiragi ebyo bye mwogera bano baabadde bava ku nju nga bakyali mu kakubo ako mubateezi tewali kyebabakoze era twebaza abaana baffe betutandikira otutambula nabo kubanga ebiseera ebisinga basoomoozebwa nnyo obaoliawo bakole effujjo babasindiikiriza bakole effujjo bamale bagambe mulaba bakoze effujjo kyolula twabakubyekubye naye abaana bakuumye empisa ng'obalaba bakuumye empisa naye ate poliisi n'amagye ne babayiikira simanyi obamalayo ku vidiyo olumu ne basikayo ne basikayo oli ne bamukuba engwala ne batandika okumulinnyalinnya naye obuuza kakati ono abakoze eki bannange mubasanze bava eri mu kakubo tebannagenda na ku main road ne mbateegera awo ne mutandika kuba kati oyo yabadde abakoze eki kubanga yagambye nti simanya waliwo n'abapoliisi abalumiziddwa naki baliwa nga tannabalaga ggwanga era n'okulaga kubanga awo webyabadde awo wonna wonna waliwo CCTV cameras of course nga kwotadde n'abantu zebakutte ku masimu gaabwe so kakati ffe twalaze ki ekyabaddewo kati wabagamba nti actually oyo awo we mwalabe nga bali mu red overall be babadde balinnyalinnya oyo yabadde mu poliisi nti era ababadde bamulinnya be ba NUP NUP mwatandika ddi okwambala ebibomboola bya bbulu ati ndoza kyagezaako okugamba kubanga yagamba nti ffe aba NUP ffe twakubye abapoliisi n'amagye aleete obujulizi kubanga ffe obujulizi bwe tulaba ng'abapoliisi n'amagye bali mu kulinnyirira abaana ba NUP ne babakuba banaabambala zi overall ne bakuba nga bakuba omusota ne weebuuza onaziza musango kyakoze eki bannaayo kakati yagamba nti abo be balumiza abapoliisi anyway kugezaako okuwuddiisa bannansi manyi bagenda ne batuleyo ne balowooza nti bannayuganda basiru ennyo tyolola bagambye nti kakati weyabadde alinnya emmotoka ye n'aseerera n'agwa n'otunuulira omusajja omukulu n'oga kakati ono aveewuwe oba oliawo alina omukyala n'abaana n'abasibula nti ŋŋenze kukola abaana be babanga bakulukulu mukondoza nabo batula ne bagamba nti naye dadi dadi biki ebyo byayogera nga bituswaza guno gwabadde mukolo mutono naye NUP ekyalina bingi guno just gwabadde mukolo gwa muntu mukolo mutonotono gwa waka naye NUP erina activities ezikubisa ne mukino ekyabaddewo emirundi mutwalo kutambula eggwanga lyonna kusisinkana abantu ku mbeera ya poliisi bwebanga esobodde okukola kyeyakoze ku kakola akatono ako naye activities eziddako nga zirina okwenvolvingibwamu ekitongole ekya poliisi kikyemuzzaako ffe tetugenda kussa mukono kubanga bakola ebintu bino okutunafuya okutusala speed okututiisatiisa tulekeraawo okugenda mu bantu tulekeraawo okukola activities naki naye ate munange bitwongera buvumu kubanga kyetuliko tekimenya mateeka tewali n'omu ku ffe kubanga batusiba emirundi mingi ne batukuba mu mbuga z'amateeka naki ani ku ffe omusango gwali guse muvi taliiwo kikulaga nti byetubeera tukola bibeera mu mateeka abaana be bazze batta ne bakola ki ne batulumya fena tulina enkovu nawe nina enkovu kugamba babikola tuve ku kyetuliko naye tetugenda kivaako tuba tweyongera maanyi tweyongera buvumu kubanga kyetuliko tukikakasiza ddala ate tekimenya tteeka yadde n'erimu tujja sigala nga tugoberera amateeka nga bwe tuze tukola bwe tuba tulina gye tulaga tujja bawandiikira nti kakati tulina enteekateeka bo tujja bategeezanakokiganokubeera ensonga yo nga tugivaako gwe wakulembera omukulembeze w'ekibiina okumutwala mu ddwaliro era n'okuvaayo abantu bandyagadde okumanya embeera yebweri tugende ku nsonga endala twebaza katonda nti kakati embeera gyalimu tekyatiisa nina gye naliiva nefuna essimu manyi abantu bambi bapanikinga nnyo ate nga information tenafuluma bulungi kabiumwagamba bamukubye essasi
kana eba kubide simu president eba kubya amasasi ninga abana soko kakani umuntu akubide akabe simu byanyonyola ati bitegerika bwo imbwa soko kakani onyinyonyole burundi kye kibaddewo muriwa bivuje nitegera ningena nimba sanga yo najera nitugenda mu duwaliro ekyo mukiso murungi imagine ngamba mukiso murungi kubanga singa yali sasi holi yao mbera yali sajuse nyo nene no kanista jibamukuba munage yabulabe nyo muze mulaba abana nemukutako omukono waliwo omwana ongo mita sebuganda rucha waliwo kikaraka sema kirire nagira nekwe kamurumi nga tiyagasa iti nivaka kuba nekaita mudinisa nyo kati tiyagasa nga niko kufumuka ukweta asa nga kakua to kaka nyugewe kubanja fida murumi nekabu watu kwa mkono uza mugulabe waliwo mchala omita zubele tuwali mkampenye nzeyo elevu bamu kuba chige okuguru nekusesebuka kati ya kozesa kwa artificial uzungu uzitwita prosthetic leg akantu akukabulabe nnyo abasawo bakola x-ray naku lwasooka ne balabamu bu fragments bambuyite obupapaji bambuyite njaneza bupapaji fragments obwo nga mulimu obuyingidde mu nyama bwe bwasinga n'okubatiisa naye ekyo mukiso mulungi enkeera bamukolako kamaina sajale bamulongoosa ne babugjamu kugamba embeera niyeba nga tekyeralikiriza nnyo yes n'ekiwundu ali mbulumi era n'eggumba lyakoonebwa nnyo newakubadde ekirungi tebyamenyeka n'asaba woosobola omujjanjabira awaka kubanga embeera awo ku ddwaliro yali etandisa okwonooneka badiploinze buli wamu abalwadde abazze muntu azze bibi aze kufuna bujjanjabi ze kulaba mulwadde we tebakyafuna access kugamba netufuukira ddala ekizibu n'ekirala nga bayiyewo ba operatives babeera mu ngoye za leeya ne batandika okutawanya abasawo muntu we records za Kyagulanyi ne babagamba tekijja kusoboka mbuzi nga mulina court order naye records zino za mulwadde mbuzi ne mukyala we mwe mulina court order kakati ne bagezaako n'okuyingira ekisenge kye yalimu bafunyemu obujjanjabi abaana ne babalemisa edimutwe baani ne bakomawo n'enkeera so kati n'agamba wano ndabika siri safe bulungi ekirungi obupapajo obabugyemu n'asaba abasawo bakisoboka okumusiibula sigale nga ajjanjabirwa kubanga yali badde akyaliyo ne bakkiriza so twebaza Katonda nti kati agenda atererera ddala olunaku lwaleero ayogeddeko eri bannamawulire era alindiridde okuwonera ddala addemu activities tagenda kukuwa ampuliriza omulungi program olutindo walusimbivans mu studios nina honorable Joel Ssenyonyi leader of opposition atwogera ku nsonga Joel tugende ku nsonga regional parliamentary settings zibaddewo oba ezatandise eggulu gye wakubiriza oba gye wasinziira n'otegeeza nti mwengaba oludda oluvuganya tetugenda kugenda ensonga nyingi twazimanya n'ebivuddeyo byonna tugenze tubitegeera naye wano mukisambadde sinakufuna kukuleetako tugenda kujogolajogola ebimu bye watunuulira okugaana banno then tutunuulire n'ebivuddeyo era ebigenda maaso kati ogambye kinako nasinziira okugaana bannange ekyo si kituufu nina benzize mpulira nagamba Ssenyonyi oyo atulagira atya naki nalabako omukulu wange omu dokita Lulwe Bayiga omukulu oyo nze mbadde muwanyi ekitiibwa namulaba nga mupalamenti yali mupalamenti yathink y'omwenda omulaba niku palamenti musajja dokita musajja wa kitiibwa nti newankubadde tuyinza okuba tetukkaanya politikali yali mu DP ensonga ezimu alina engeri gyazirabamu nange nina engeri gyenzirabamu endala naye nga muwe kitiibwa munange mulimu n'aba NRM nga wa NRM tetukkaanya politikali naye nga muntu muwe kitiibwa engeri gyeyeyisa kaki kane dokita Lulume naye bwenti bwe mbadde mulaba naye namulaba awo ku mawulire ng'agamba Ssenyonyi ono atuyisa ng'ente atufuira oluwa atugogolera mwe kakati temujja gendayo naye ngamba musajja mukulu ono ani amuyigiriza empisa embi ziyita mpisa mbi kubanga propaganda munne zibeera mpisa mbi singa nakiwulira mulimu abantu kati betwamanyira nti ono bwayogera bwati tomwanyo nabudde bwe naye ye bwe yakyogera kyankangamuku kuba mbadde muwa ekitiibwa naye ennaku zino munnaye n'abantu betuwa ekitiibwa bagira ne bakola ebintu n'ogamba so kati namulaba nga ayogera bwati nengamba yi ono ye Lulume Bayiga musajja gwembe ekitiibwa bulijjo Ssenyonyi atugogolera ng'ente twatuula mu shadow cabinet shadow cabinet erimu okusookera ddala aba shadow ministers mulimu aba NUP
mulimu naba DP, mulimu aba FDC, mulimu aba UPC. Representation general. Mm-hmm. Shadow cabinet. Na ye ku shadow cabinet kutula kone committee chair persons naba myuka babwe. Mwaba mulimu aba NUP, mulimu naba ebibiina ebirala opposition. Twali deliberate na tulo da abantu bano. Then mberamu ne whips aba political parties. They are members of the shadow cabinet. Mm-hmm. Yes, abamba izo kubanga tibatenda kujia na yinga. They are members. DP, honorable Norbert Mao, yaronda mkulu wono wamu ita Peter Okot, Watochi County. Ila honorable Norbert Mao, na aronda honorable Lumu, Richard. Mm. Ngo mumiuka wa whip, wa deputy whip wa DP. Mm. So, ni tibatenda kujia. Who's meeting. Ni they are members. Nyinga chigena maso bache gezima. Yes, kuhonga bache manjiti uliwa kubili sawa bili tupeira ni shadow cabinet meeting. Ila ni reminders bazifuna. Niti bajia. Anyway, bituwali na bofe na ila bibine venja wame tukube bilo uzo kusonga eno. Ukumare banga, tutugamba na ye. Nesonge eno, speaker joge deko. Nini mbagamba zisikazi, sijimanyi kuhonga lido opposition. Netukanya kari, speaker nginda kumo engaginga. Nipandi kama balu wate kandi wamu. Nenchi leta kufuro ya parliament. Minu nige sato. Nika bambuza. Kati nitutafuna kuhanu kuru wa kutegele keka. Kusongeno. Kakati. Nali njia honi nda balu ya soki la dela speaker jia bandi kida. Nansaba kakati mkunge. Abo position ni venkule mbeda. Wagende bulu. Ningamba soko leke bulijo. Kuhuze bibuzo kusonga. Zino ngangamba tuzitule muko. Tuziwaye muko. Tutegele. Kajia chitia, chinatambula chitia, sente zigendo sasa njibwa. Eventually, nintegele. Kwa parliament, information tujifuna, anyway. Obumi makumi avili, bugenda kusasa njibwa kuzino regional cities. Nika kusoke dadala, speaker hachisara wonga iye. Echo chiba chichamu. Mwanga, parliamentary commission, yevunanyi zibwa kusonga za sente za parliament. Luwa chitetula. Nitusidiscuss ingako. Zinganyiza no kunganyira ebitese byange ntikale we basonga ya regional sittings twinzo chikolanga litusasanyiza sente ezo na twinza no gamatika buli wiki tujja gamatika kati no wiki parliament ya Kampala tugenda kubira ku nsonga za mambuka wiki eddako nsonga za wano mu Buganda wiki eddako nsonga za buvanjuba eddako za bugwanjuba ilama baka bavu bitundu ebitu babwe time na chi kugamba tubiteke ko enyo esira ufoto gamatika parliament yo no jisutude ujije wane Kampala nojituwala katinge guru. Mungi utano ugenze. Ida isikali li parliament. Kuwanga mutenti yeju. Jeli parliament. Ida pati sabali babaka pa parliament. Ka. Abando wa mbali wa subida. Kakati. Bagenda kubeda o. Bondawa beringa bali murale. Omuntu ye naya gala waniko mkono. Abuze speaker chibuzo. Abuzo mbaka chibuzo. Nida siwe chidi. Isikali li parliament. Nengamba. Echo chumako leyo. Pulijo chukule Kampala. Kwa chutasanya sende. Zuzo na. Atinga abantu mbitu nebio. Bagamba, baba nja sendi, izi awo claimants, awali wafi webe awo mungutalo, ni kakati government ya basubi zeti zisasula. Mm. Aba nodding syndrome, government ya basubi zobu yambi, ni kakati, kemapufunanga, insonga zebe taka, boundaries, insonga zabalaro, Karuma Bridge, simanyi wasemba diyo genda mambu keyo, ni kati wobo genda yo, zinadene minuja jiwela, wobo inakueto olola, wobo anuita mupaka, atinga wobo inakusasula sendi, kati abantu. Bakoze sasa sente mpitirivu okugenda mambo ko okuvaayo n'olugendo luwanvu tinatelezebwa ensonga zimanyikiddwa singangamba luhachi tusindikiriza government ekole ku nsonga ezo kubanga tuzimanyi bifo kyokugamba nti parliament yonna ogisitu logitwale yeri so anyway tetukanya nga shadow cabinet nti ekintu kino fene tukirizikanya nakyo ogwange gwali gwa communicating on behalf of shadow cabinet era netugamba bannaffe tituagamba tuwali ainza fulmi ya katambi nganganti kakati indagide wabavu issue the directive nidu nagamba ngasha lukabile tunuru jesonge eno ilanga fitu gamba anti nidu sicha wengkanya kucheta wamu techizi fair chili insensitive wana Uganda baze wogira kubuli yake kubuli mparlamenti nengili parlamenti yesa sanya musenji tategeri keka nukwe karakasa nabwe karakasa kakati mutai mwewe yemu ato sasanya sente indala zo wali badi tusasanya singa chakulibwa mu ngeri endala. Mm. Nalaba bannanga abamu
nga bagamba nti kakati ffe tujja kugenda kubanga budget eno twagiyise ya regional seatings. Nalabako n'omu ng'agamba nti naye kutwali tuyisa budget eno ya regional seating, loopu waffe yaliwa. Niŋŋamba ono naayogera ennaku zabeera mu paalamenti zibeera mbale naye sijja kuddamu buli omu ayogera owaleka ne woogera. Eky'omukisa omubi ku saidi yaabwe ate ng'abamu babagamba nti eno twaziyisa ssente budget. Speaker wa Parliament yabawakanya kuba nali ndaba ku mawulire olunaku olwasooka n'aga nti abagamba nti waliwo budget ya regional sittings mbu nedda tezaaliwo tewaliwo budget ssente twazijja kuza komiti ne tugenda na tujjayo zino ne tugenda ali ne tujjayo ziri kakati naye ng'abawakanya kiba kitegeeza ndoza abatuleere ne babagamba nti kakati mwe mugende just muwakanye ssenyonyi byayogera tebabeera na coordinated okukanya nti message ki kyodula buli omu ayogera kiki ono ne bagenda aa kakati ssenyonyi oyo tali serious ssente ezo twaziyisa mu bajeti ate yabatuma okubyogera takkaanyiza nabo agamba nedda tewali bajeti gye twayisa for regional sittings wamuwulira ssebo nemulaba ku mawulire nga ye agamba nti ssente twazijja wano netuzijja wali tuzijja wali tewaliwo bajeti ya regional sittings kwegamba olaba akavuyo akali awo nabadde ndaba mawulire naku bbiri emabega abantu mu mambuka abakulembeze n'abalala nga beemulugunya kubanga babateekamu ekifaananyi nti kakati paalamenti egenda kujja ensonga zammwe zonna zigenda kukolebwako babadde beemulugunya oluvannyuma lwa paalamenti beemulugunya neŋŋamba kakati bo baali basuubira ki naye nga tuyinza bbanenya kubanga abakulembeze baabwe babawuddiisa ne bagamba nti oyo ssenyonyi oyo tabaagaliza kyovudula tayagala paalamenti ejeetule wano kakati ffe paalamenti tugireeta egy'ensonga zammwe zonna zigenda kukolebwako naye mbagamba nno mwegendereze kati paalamenti agenda neetuula ssente ezo zonna nezisaasaanyibwa neekomawo e Kampala abantu eri bagamba sokulike mutulese mutya ebizibu nga bikyaliwo tetutegedde na road map tewali oba resolution eyisiddwa tewali kiraga nti ensonga zaffe zigenda kukolebwako kati bali mu kukukkuluma nabo beewuunya kati ssente ezo zonna zaasaasaanyibwa lwaki era nga nabo bagamba kale singa obaoliawo zaasindikibwa zikole ku nsonga ezituluma bwe buzibu tulina ng'abakulembeze oluusi tugoberera just politically tikakati paalamenti eri mawulire abantu bagikuba olw'enguzi n'ebirala katulabe paalamenti yesimulako etya enziro bo ne balowooza nti kati kino kijja bayamba naye ate kiba kyongera kwonoona mbeera kubeera osigala oli mu kwonoona ssente endala kyosuubiza abantu tekivuddeeyo tekitegeerekeka tulina kwetereeza munnange tugenda kugenda kuwumuzaamu bwetuba tukomawo ebyavudde kubanga ensonga eyo muli beetegefu n'entuula endala zonna obutazigendamu kazibeere za kitundu kyo bwe kyovaamu n'ababaka abalala abataagenda aggulu nabo balirwedde neera n'entuula ezitaabe ezinaabeera mu bitundu byabwe tebajja kugenda ekyo tujja kuba tukituukako n'ekirala ekyava eggulu mwami lumu yaleeta ekiteeso okuteeka mu nnongoosereza ku bukulembeze bw'oludda oluvuganya etteeka ojja kulina munira mu katonda liteekawo lino opposition naawe nga ggwe ali mu ntebe ekintu kino kyokyogerako era oyinza n'okubuulira olowooza kivudde ku ki okubeera bwe kiti ate era okutandikira ku gwe ampuliriza omulungi tovaawo okomawo
ennaku z'omwezi munaana engula egenda kutongozebwa wali evumba Bulemeezi Secondary School okuyingira kugenda kubeera omutwalo gumu saawa nnya emiryango gigenda kuba nga giguddwawo abayingira ate saawa munaana ekibuuzo ekiggulangule ate kitandike n'oyo akalugwe kanaakwata paka abo abaasunsuddwamu bwe banaggwayo fenna tugweraawo engule 224 muto wange Samuel Ssekadde nkutumiddeko nnyo oŋŋambye nkulabire omukulembezeewo akutumiddeko nnyo Ssekadde munnaluweero kombadde nkeerabidde agambye mugambye Ssekadde munnaluweero n'omukulu to omusajja we ne be muli nabaawo Honorable Abdalla Kiwanuka Mulima Mayuni Haji ate ne Honorable Harold Kaija mutubeera n'olunaku luno nammwe nnyongera okubeebaza ate n'okubaako nga muwuliriza nabagambye nti omukulu ajja ne baga tiwali mutawaana balamusizaako omukulembeze bannanga mukulu ajja tugenda ku nsonga y'ekiteeso kya mwami Rumu ekiteeso kya mwami Rumu kyogeddwa ebintu bingi naye njagala okumanya abantu baagala okumanya akawaayiro ssemateeka kwa engeri gyakwogerako okuludda oluvuganya era ombuulire naawe muli gwolowooza mutima ki mwami Rumu gwe yaleeteddemu ekiteeso kye ekyokubiri bwe wali okubiriza abantu obutagenda kyemwajja mu kabineeti caucus nga bwomu kabineeti eyopposition mwami Rumu yagamba nti tewabayita naye ate bw'obadde oyogera na mwami Rumu y'omu ku balina okutuuka kubaasalawo ensonga ng'eyo naye yakigaziya n'agamba wayita kabineeti yokka n'otayita opposition caucus nalabako ne mwami basaalirwa ng'akyogera tya opposition leader waffe yandibadde ayita opposition caucus yonna abatali ba minister ba cabinet minister abatali ne muganda wange lwe muganda lwe basaalirwa ne member wa shadow cabinet tajja meeting kakati tugende maso ku nsonga eyo kikyo kyoyogera ku nsonga eyo okusookera ddala mateeka n'endowooza yo kirungi bw'otunuulira gye kyava ofcourse baali mu mambuka eyo bagenze okugonjoola ebizibu bya northern uganda byonna byebadde nabyo emyaka 24 nga mwami Museveni ali mu ntebe onobose ekikuubo yayimuka n'agamba nkya nti mwagambye eno paalamenti eya bulijjo nina ensonga zange sipiika namugamba agamba nyanga gago ago ojagala eteri e Kampala wano tuli ku nsonga za northern uganda zokka tewali kirala ate enkeera ono bulumu n'ayimuka nti kakati ffe loopa engeri gyalondebwa twagala gikyusaamu waliwo ababaka abayimuka omu bamuyita okin ojala pipi wacwa westeyo mukitgumu waliyo n'omulala bamuyita nekalit wa kitgum municipality bayimuka ne bagamba madam speaker watugambye nti wano tugenda kubeera ku nsonga za northern uganda zokka kakati ate ono munnaffe byaleeta biki weekyusiza madam speaker yabaffe ku nsonga eziruma northern uganda engeri leader of opposition gyalondebwa naye mweri kumwanja eryawo nti kakati kati engeri leader of opposition gyalondebwa kinafuiza nnyo northern uganda era eri bubi nnyo olw'ensonga eyo n'abagamba nti munnamwe mmuleke waddemba okuleeta ensonga zonna zayagala ne bamujjukiza naye sekikubu eggulo wamutuuziza n'agamba mutuule mmwe amanyi okuboggola nno lwakubanze ntera omugamba nti kakati tuli bakulembeze banno bino byowoganira abantu shut up nosensi biki namugambako lumu ne mwekalizamu awo ne mugamba yesu oli mukulembeze waffe ne lwaki obuggulira ababaka bwotyo wali ku hansa naye yekazakazaagamba kale opo oli w'amaanyi nnyo kale neetonze kugamba yeetonda teyeetonda naye nali musanyufu nti ku likodi kyaliko buli kityogerako oli mugamba ababaka bawe ekitiibwa anyway awo batuvuddewo ne batambuza ekintu kyabwe onebulumu nimbotekamuno w'entebe naye okusookera ddala engeri gyewalaba speaker aprotectinga nga bannaabwe bali bagamba nedda tuli ku nsonga za northern uganda nga kiringa kye baateesaako mu ofiisi iranaga temufaayo nze jja kivuga newankubadde bantu tuli kuza northern uganda temufaayo jja ba protectinga era ne batandika ne basimbula n'ensonga yaabwe eyo neweebuuza ensonga nyingi ekintu kino bakibeeyi kimaakingawa
gwanga chile bama nyiti kakati mungiri ya multi-party democracy. Kwa mwana tuangiri ya multi-party democracy. Mwela osa ibibili. Eri, ekulembelwa lead of government business, ina government chief whip, era waliwo n'obukiiko, excuse me, wa parliamenti, wa kulembira. Eno saidi, ekulembelwa lead of opposition, ina chief opposition whip, tuina n'obukiiko, kwe tukulembira, na chini, national cabinet. Na ye, yena agandia, kakati, lead of opposition ni, ne chief opposition whip, ituagala, balondebue. Kati abantu nzimpuli yanga bambuza kakati uboga manji yagala demokrasia wa multi-party demokrasi akule lwachi kiteso kyo kirimu lead of opposition ye kane chief opposition whip lwachi teri kirimu lead of government business ne government chief whip kubanga you know enjoy is ambulizo mulungi lead of government business ya prime minister ye nga agamba nti nzinjaga kutereza side jenjiko abantu bambuza soko leke side joliko chukamba uplanika kubela kwa opposition dobele la yeplani yo katika guna acha gama wali opposition mwimu limu government uja gama nchi nze nato mkako kusika na opposition kwa gamba yuyo ndavyo kulaga chevaliko chevaliko no mwano mtachi daba bata getting a senior ya chevaliko na ye chiche chevalooze chiche chevata getting a senior uwewe senior ni uvoli yao tali cooperative bagalo kola bibakola baisawo kino baisawo kiriyo baisawo bidiru nsingangamba nedda iranze byogera kusijja kulikira byogera ko bibakola eyo vega bide bidiru kakati bofi speaker ina radio ye bajita mama bukedia naji wa contract 3.1 billion ne mbuza madam speaker radio yo wajiwote contract radio stations make up eza bidinga kambuze radio simba ituka wapa kawa etukira dala ne bukedde abedi etumbe bimoga bajuliza mwawe wa chance okukompiti okuvuga nyo kufuga nafuna contract yelo in fact bitundu bya radio sime kwata yo katulaba mwawe iza kutamara yo nili nawe kwata bajwa radio etuka just mbukedi ya yoka zinganga mani da chali badde radio station zizo nazali were do mukisa zivuganye anawangula aina coverage nene ye bichi afune contract ne eno batuleyo ne babiyegabira kakati nze mbe contract yeyo kakati contract yeyo ze motoka za parliament yuzo na you know nze njo jiko asakanya ila washing bay wali kwa africana mitwali 5 buli motoka kakati bana abalala kakati ate fitu vilide mwao amwe tumufa ayo katuwa weka service awali na mwetu watemele kugamba biba beinamu ebintu ebyo nabwo byogera sira si ulira mulumu goroza kije kitya rumu okumanje yalete kakati kubulide yamuyambako n'okumprotectinga nga banne bagamba nedda ebyosiyo bya Northern Uganda oni yali amprotectinga teri speaker nga kikulaga nti oboolyawo batuddina mu ofiisi ye wiiki ewedde ne bakipanga badewe n'ekirala ekiri mu tteeka lino kubafe information yonna tutandikigifuna ateekamu nti speaker of parliament era yajja okkubiriza akalulu akalonda lead of opposition kwegamba bintuntu biryawo tebitegerekeka yalabye of course omuli okumuyitiriddeko n'agamba kale kanyongeremu n'ebirala deputy speaker naye abeerewo opposition kugamba omulaba musajja wattu ali wano adda wali naki baamutikka ekintu obaoliawo simanyi oba naye akikkirizaamu ye nga ye naye tekitegerekeka omulala yalisuubidde nti kale bw'oba oyagala abakulembeze nsonga za multi-party democracy na olo lwaki tebateekamu bonna n'abakulembera obukiiko ne ba whips ab'ebibiina kubanga honorable omu yakubibwako kalulu okufuuka deputy whip wa DP mu parliament honorable Norbert Mao yeyamulonda ekyo nga takitaddeemu nti naffe ba whip naffe tulondebwe lwaki tagamba nti kale naye nga deputy whip Norbert Mao si yalina okunonda ye nga ye tulina otuula ng'ababaka ba DP naki kugamba kikulaga gwe batagetinga nziramu kiri ani exactly gwe batagetinga naye bintu biribiri ebirala eneyinza okubanga yalina diversion ku nsonga ezimu na Uganda baze boogera ku nguzo eri mu paalamenti abaana ne beekalakansa naki oliawo ne batuula ne bagamba kakati tukakanya tutya guno omuliro tuteekeyo ki diversion abantu bafudde eri ekiteezi abasukka mu 30 abiri munana tibanna ziikuulibwa
songa yetu jivako tutia kati buli omu yava kwezi nsonga uliake mukwala meji kitezi na chibu mwa yegeda kuchino zi radio zi ulira zi tv na chi kati olusi political abantu wako lebi nitu nitu just to take away mbira ya diversion muve kuchiri mde kuchira la kubaka kati buli omu yegeda kuchino mbucha ulira inyo kitezi mwaso mwase mba jio gira kwa diwa kusiva katitulira nti kino just ebanga curtain raiser nti kakati kino bwekinakwasaganyizibwa ebanga okulembeze mu parliament balondebwa kati kudda kuleva eddako nti naye sooka oliki lwaki ni president parliament si ye mulonda baseretinga kintu kiri kye bazze baagala okuleeta naye nga bayita manju eno so bannayuganda tubeere babuufu nnyo tuleme kubuzaabuzibwa ensonga zino tubeere nga tuli alert. Bwobadde oyogera ku bwe baleeta mwami Lumbwe yaleeta ekiteeso ekyo ababaka baali ndowooza babiri basatu ndowooza ne mukulu Ojala ziti mukulu mulabidde mukwano gwange ennyo muna UPC niye yavaayo n'agamba nti kino ekiteeso kirabika kireeteddwa kiri pasolo naye kino kyekanga kyekango ekyava eggulu naye entuula zikyali nnya endala zikyali ssatu mwami Ssenyonyi singa ziba zitudde era mwasalawo obutatambula mu ntuula ezo watya nga kino kyatandikidde eggulu ne kisuubirwa nga kiteekebwateekebwa ogenda okwongera okukitegeera n'okukyongeramu amaanyi embalala oba mu ebugwanjuba ne kigenda ne kikomekkerereza e Masaka singa eyokuna gy'eba etudde nga mmwe temugenze kutuula oba oli awo n'ensonga endala wembuuliza bino bwe bitandika temulinaamu kwekubako omutima nti bino biba bitandise wayinza okubaayo ebirala ebiyinza okutambulira ne bigenda ne biggukira mu nsonga zeeri gye tutagenze mukirowoozaako ki ku ntuula essatu ezisigaddeyo njagala kuwumuzaamu tukomewo tutandikira ampuliriza omulungi tovaawo
radio sime bukedi ya tetuka ni mugamba elebi tulu ebisinga elimu radio sima ikimanyi bulungi etuki ya dalira na haba uligiza haba feje bali ikitula ganti no tufuna ne business manyi bulu wafuna business ku radio umanyi eche chitundu business mweli radio kurachi e uligizima faza kuwene mbuza nti luanchi mweti mwawe kwa mkisa na mwakufuga nyofuna contract yeyo elama demu nyivu nyona gao wali ubiwa sende ubiwa sende Afaza Bome na Robert Akik Chaplain St. Edward's Bukumi mkweba zoku mpuliliza mweba linyo wema linyo wana libujewe yes sir ebintu bino vita andikuwa kutambula buwebiti nga abantu abandi taddewo omuzinzi omuziziko guba muziziko okulaba kubanga gwe mulimu gwamwe ebita teredde byemula banga sibirungi kuteeka omuziziko ne mumala ne muwabula kino kyekange gwe guru na ye ntula wakyasiga deyo sir watia mwami rumu yasabye leave ireki peki wandiko nakirabye ebintu bino ne bitandika okutambula nikigende Masaka mbanga ye second sitting nikisunsubira nako babone ekintu kye nekirala nekijja temuli iyo nikigende Mbarara we byanga ye third sitting nikitambula bwe kityo nikigenda Embali nga ye last sitting nebi no mbiogera ngebibina ebisinga mwamiru mu bitandiso mwega olwaleero president jero w'ekibiina kya UPC mwamira kena agambye namuwulirako neruli ku interview mugagamba tosobola gatta ndowooza ya NUP n'ogigatta neya UPC nga bonna baali baagala kukulembera ggwanga okitegedde so olwaleero bo bagambye enewaffe tojja era totusuubiramu obuwagizi DP luli omwogezi waayo yavaayo neyeegaana embeere singa etabukira mu ntuula zino zemutagenda kutuula kiki kye mulowooza ku ntuula eziddako naddala ezo eza regional sitting ezitali za wano first of all oboolyawo ekyo kitulage ekyokujja mu nsonga eno kubanga nga bugambye DP yamwegaanye UPC olwaleero kiteeso yakigaanye FDC zombi abekatonga baakigaana naba na wenda jana kumi na wagandia kakati kosa wa enyi pide tuchikiri zamu chiba chitekezo goli yao achifuka ni naba NRM anyway afuge chinju che ya naba ya jichina kwela na ye entu ulazino first of all chirungi nti abantu mumambu kakati bana nisokulaba nzi chinali njogela baba udisi za chipala menjegenda kujeri zi uya mwili yona kichiri nenda sigo chiri parliament yokujja eyo just kuona na sente ndali mpitirivu ejja kubeera ng'eri parliament togenda funa chansi kubeera awo kubuuza bibuuzo ng'omutuuze nti waniko omukono okoleki nedde sigala eri parliament kyovudola banze ngamba ne bannange tuli wano e Kampala tuteeke essira ku nsonga eziruma abantu bano kubanga tuzimanyi fena tuze tugendayo obukiiko bwa parliament bugendayo ebifo ebyo ebyenjawulo birina ababaka ababisindika abantu babasindika ili nsonga zaabwe zebitundu bazimanyi era batereza ogerako zikolebweko mu kifo kyogamba nti kakati palamenti tambule yes oboli awo bayinza n'okugamba nti kakati tukitwala eno tuyiseewo kino tuyiseemu politics tukoleki bajja bikola byonna byonna naye ekyokusika eriyo anti kakati wano twagala kuyisa kiteeso kino mubeereewo ojjukira ne muto ogikwatako ono bukyagulanyi n'abalala bateekawo embeera yonna yonna n'aba NRM ng'agamba ffe tukyagala ne mwami Museveni era ne bakiyiza so kati tuyinza kugamba nti kakati eithe waliwo ekintu ekiyise kubanga tubaddeeyo bingi bye bayisanga weetuli netubiyomeramu netubiyomeramu nekyo mukisa omulungi nti ekintu tekiyisibwa mu lunaku lumu kitwala ebbanga kati olaba tuli mukikubako ebirowoozo oboli awo munaffe aneetereza naye kinasinziira ku ye n'abaamusindika abamukira ku nsonga mukyalemedde ku kyobutatuula n'enkiikaenjula esatu ezisigadde actually kitwakkaanyaako kitwagamba lutuula lwa ggulu era abamu baakikwata bubi era kyovudde owulira abamu nga bagamba zennyonyo oyo tayagala ggulu twagamba entuula zonna kubanga zaali za ggulu wano buganda mu eastern ne mu western just lwakubanga olwali lusookera ddala lwali mu northern Uganda
nifi twagamba nti entula zino zonna tezeetagisa tutuli wano palamenti yaffe tukole ku nsonga eziruma bannansi otherwise nabo tebajja tutege ekyovulula wakati abali mu mambuka bali mu kwemulugunya bagamba sookoleke mwaze wano ne musaasaanya obuwumbi butaano beemulugunya gwe tubina bimawulire bino byenjogera sibyanjogera beemulugunya yes bali mu kwemulugunya baga kubanga baba balowoozesa munnange nti palamenti bwenajja eyo ensonga zammwe weeneeviirayo oboolyawo zijja kutegeera si bwe kiri 5-4-6-9-7 kampeeyo abakubi b'amasimu bannamukisa babiri ku nsonga ezigenda mu maaso mu ddiiro lutindo radio simba halo 5-4-6-9-7 Saalongo Ssewagudde ali mu US agamba ndabira nnyo UK n'agamba akwetondera nnyo teyasobola kulaba lwe waliyo naye asaba ogende mu maaso n'okulabisa ye bw'agambye lutindo radio simba halo wanji sem wanji taata webala okuwuliriza twangwe yangweko akadde mulya kimu nga mwene UP kyagulanyi seetamu eyo president musaasira byonna ebyamutuuseeko ne honorable Jiwali Ssenyonyi ssebo yebale kuyiwawo mubiri ekisookera ddala nganze mulya kimu ensonga nga bbiri nja kuziyita mu bufunze honorable Jiwali Ssenyonyi ekisookera ddala yeya bwana Rumu Richard yagamba ati abo Ssenyonyi tebatwebuuzaako naye njagala mubuuze ne bakamijana abamulonda Ssenyonyi we yali aleeta ekiteeso ekyo yajja ddi ne yeebuuza ku obopozisoni bonna ekirala mu kaseera kano honorable Jiwali Ssenyonyi olw'okuzisi nandisuubise abantu nga balumu bandibadde bateeka ensonga ezisinga okuba enkulu nga eza electoral forms twandibadde tumukkirizamu ng'aleeta ensonga ezigenda okubeera mu kalulu pulezidenti Museveni akendeezebwa amaanyi amate galeme kwenyigira mu kalulu naye waleeta ensonga ziizi ku opozitoni lumu mwetaaza kukuba muve mu palamenti kuba mwonoonya eggwanga lyaffe neyanziza nnyo neyanzi nga 5-3-9-7 mukulu wa Lusimbi nze Mbogga Dennis Kibengo Lunkowe abantu abo lwaki batuteeka mu katemba ng'ate bali kimu batuuka mu katemba kubonyaabonya baana b'abantu sitegedde katemba gw'oyogerako ali luddawa ku nsonga ebbiri eziri mu ddiiro lutindo radio simba halo wanji sebo nawe bwotyo sebo sebo nkibali ere kampala musitinizo ze kampala bakosa sente mmeka balyoke batuwuddize mugeno eggulu nomusitinizo bakose sente nyingi ennyo nkali meke kampala nkali agenda kukuddamu kali kansembe n'oyo sipiika Nakasongola mukulu wanga Rogers agambye weebala emirimu n'asabira n'omulwadde asuuke mangu yes omukulu ekibuuzo kyabuuzizza ekyo kyalina okutegeera nti zino zaali extra in addition ku bulijjo ensaasaanyibwa kubanga kyenakyenna nibadde njogerako wali nti tulina okubeera sensitive abantu eyo mbawulira bagamba ti nga batuufu abaka tuli bangi tuge mazima tuli bayitirivu sente ezitusaasaanyibwako mpitirivu ate nga bawulira n'obubbi abamu kyovudula abanyiiga nnyo olwedde ofuna omusaala omulungi naate nobba n'okubba newegabira zino mutudde nti kaakati yatukola nnyo twegabire in addition olwedde ofuna omusaala omulungi lwaki tobeera n'okumalwa n'okumatira kaakati kino ffe lwaki twali tukiwakanya kyali extra kyovudula tugamba nti olwedde tulina palamenti yaffe wano e Kampala zitutuulamu tusasulibwa omusaala naki kaakati lwaki oyongerako endala okola ekintu kyekimu so kati zino zaali extra abagamba nti nti era kyekimu ne bwe kituula wano kaakati zino zisigadde kyekimu kati ziri oba oyongeddeko bwongezi kyovudula ffe twali tugamba nti kikyamu kyovudula ba tetwazizaayo n'okuzizaayo tewazizizaayo twawandikira zibanka zaffe nga tuziinstructinga return to sender era ne bakozesa mu banking term zakiyita RTGS ne ziddayo sibulabawuliriza mwebale kutuwuliriza nsule bulungi mukama bakuumi ampuliriza omulungi nate olunaku olw'enkya gasembagane ne bannamawulire tujja kubaawo okutandika n'essaawa nnyo ez'enkya paka 6:00 ez'omutuntu wangaala ayibe